Ekitongole ki Citizen Coalition for Electoral Democracy Ssedu ekirondoola ebyokulonda mu ggwanga kivuddeyo ku bikolwa ebyokulinnyirira eddembe ly'obuntu ebyeyolese mu kusunsula abavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga. Kinyamiza nti engeri gye baakikozeemu yebadde eraga amaanyi agayitiridde okugeza Dr. Patrick Amuriat yakwatiddwa n'aleetebwa we basunsuliramu nga talina nangatto ze. Tegeeza bamu wambye ne bamukaka okukola byadde teyetegekedde. Era kye kimu ne ku mwami Kyagulanyi ng'amaze osunsulwamu omutwala gyadde teyetegekedde n'alemwa n'okutongoza manifesto ye. Ng'oggyeko ebyokwetonda, bano baagala akakiiko k'ebyokulonda kwogeze ku bikolwa ku ngeri ab'ebyokwerinda gye balinnyiriramu omulimu gwako. Mu ngeri entusaba akakiiko k'ebyokulonda nti kaveeyo obukukubira kongera okulaga nti kekali mu mitambo gy'ebyokulonda bwabaawo ebisobyo bwe bityo kaleme kufuuka kyesirikidde ng'omuzigo mu ttimpa kaveeyo kakangule ku ddoboozi. Waleme kubaawo baana na byana mu kalulu kano. Ekya poliisi n'amagye okuwa obukuumi ab'ekibiina ki NRM nga bayisa ebivulo olw'omuntu waabwe okakasibwa akakiiko kyokka ne bakkakkana ku bawagizi b'abantu abalala abeesimbyewo ne babaligita emigoba nti ssaako n'okubakubamu omukka ogubalagala bagambye nga bwe kiraga kyekubiira. Lunaku olwasooka osunsulamu poliisi y'emu n'ab'ebyokwerinda ebirala baaleka kandidate omu ow'ekibiina kya NRM President Museveni n'abawagizi be okwetayiza mu kibuga ne bava ekyambogo ne bavuga paka emunyonyo ne batongoza manifesto yaabwe. Twayabadde tusuubira nti era kyekimu ekijja okukolebwa ku beesimbyewo abalala ne kitakolebwa. Kino mu bufunze kitweraliikiriza nnyo era kiraga nti oboolyawo akalulu tekagenda kutambula nga amateeka bwe galambika. Ati Ssedu eyagala buli mukuuma ddembe yenyigidde mu ffujjo lino avunaanibwe ng'omuntu olw'okutyoboola eddembe lya bannayuganda nga beesigama ku tteeka omukulembeze w'eggwanga yennyini lye yassaako omukono erya Anti-Torture Act n'erya Human Rights Enforcement Act. So tubalabula nti balowooze ku enkya bwe tugenda okubeera nga amateeka gatuusa okuluma nga naye gwe oli mu kifaananyi era gwe gagenda okuluma baleme kwekwasa nti babawo ebiragiro ebikyamu na bye bagoberera okukola ebintu bino bye bakola ebimenya amateeka. Bano babawadde amagezi okugoberera amateeka okwewala ebiyinza okuddirira. Mirembe era abapoliisi ne basecurity abalala balabe nnyo nga bafuba okulaba nti emirembe weeziri okusinga okuyongezaayo okulwana n'akafubangano bannayuganda oluusi ke beeteekamu. Beekube mu kifuba baleme kulaga ludda lwekubira era bayise kyenkanyi abeesimbyewo ne bakibanga si bwe bawagira mu mutima gyabwe etteeka libakakatako nti bakole ogw'okukuuma abantu n'ebintu byabwe. Wabula poliisi wamu n'amagye bafulumizza ekiwandiiko mwe basinzidde okuvumirira ebikolwa eby'effujjo ebyayolekedde mu kusunsulamu abeegwanyiza obukulembeze bw'eggwanga. Kyokka nti bano nabo babadde bagoberera biragiro by'akakiiko k'ebyokulonda ku kutangira okusaasaanya kw'ekirwadde ki COVID-19 mu biseera by'akalulu. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.